Bannyabo ne bassebo, twagala okuvumirira ne sekuvumirira ebikolwa ebifaanana bwe bityo mu Uganda, ebigenze nga bitumalira abantu mu ngeri efaanana bwetyo, ate nga n'oluusi okunoonyereza bwe kukolebwa kukomaawo. Mujjukira Kaweesi era bwe batyo bwe baamukuba amasasi oyo n'agendera awo. Mujjukira owa poliisi era gwe baakuma amasasi omulabala Kirumira oyo n'afiira awo. Mujjukira Abiriga era yakubwa amasasi, ate olwaleero ab'e Mukono kigudde ku ffe, omwana waffe owa disitulikiti y'e Mukono, General Katumba Wamala. Twagala okusaasira ennyo aba famire, twagala okusaasira ennyo aba UPDF, era twagala okusaasira ennyo n'aba Ministry ya Works mwali nga minisita era ne bonna abakola naye. Tumusabira Katonda asobole okutaasa obulamu bwe, ate nga bwe tuwuliza n'abalala oba Mukama abataasizza oba bafunye embeera ekosa esingako awo. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala. Omukama agumye famire.